Waliwo ebigambo bino bivudde mu jjajjaffe, naye nga bya President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Saba tubifune. Jjajja, luli akalulu wakawaana? Aliwa? Akawedde. Nakawa Kyagulanyi. Eh? Jangu bagende babuuze gundi oliwa, Mugisha. Mugisha agenze. Akalulu nakawa Kyagulanyi. Wakawa Kyagulanyi? Eh. Ate ne ku luno? Oli mugwagwa, era bwe baba naatusinga batusinga. Jayo simu yo, obanga dasaaliko bajje ebiwano, nze nja kutegeeza. Jjajja, tweyanziza. Eh. Era mu bantu abakulu tebanjagala. Lwaki? Nze nzekka. Lwaki tebakwagala, jjajja? Ate ndi musajja waani? Wa Kyagulanyi. Eh. Era nze wano bannondako, era kumpi baali bannonze oba omukulu w'abakadde. Nze namugamba ebyabakadde ebyange nga si bya NUP, tobibeeramu. Ye nti chairman, nti baali banonze okuba chairman, nabagamba okuba chairman w'abakadde nja kuba naye wanno. Ate nze siwanga ku Museveni kati. Kalulu. Nze manyi during my system of life, nze manyi enfuga y'amagye, Ojukwu ne Gowani. Nze oni musajja oyo kajje mbadde sinnamugamba. Nze mmanyi ebyafaayo, history mmanyi. Nigeria, owulira? Gowani. Kati onda wamma tomusange Nigeria. Abantu abo bamanyi mu history. Mbamanyi, ssebo. Baalwana olutalo lwaki? Eh. Lwansi. Eh. Naye ow'amagye bw'afuga, tomanya nti mugenda kukola gain. Tekiriiwo, tewaliwo gain gye mufuna. Tewali gain n'ensi tekulaakulana ow'amagye ng'akoze eki? Ng'afuga. Abamu bwe tubagamba, naye abamu tebabimanyi, teri w'amagye alifuga nsi ne mufunamu omulamwa. Tewali, era tulina okulwanira gavumenti yaffe tugize mu mikono gy'abantu ba bulijjo. Weebale. Tulina Naye okulwana ekyo. Gowani ne Ojukwu mu Nigeria, kyokka baalwana olutalo nga abasajja Abahibo babayisaamu amaaso. Eh. Oba bamanyi. Abayibo mbamanyi. Eh. Abayibo baali basoma bo, ekirungi kyabwe bayivu okusinga abasiraamu. Abanakanya. Eh. Naye Abahibo ne bayisa naye olutalo lwewaawo Gowani, kati Gowani yalya. Ate teyalya. Naye kakati olaba Nigeria bwe yateera ng'ezze mu mikono gy'okuba akalulu akatuufu. Era yeegenda mu maaso, naffe tuwanira Uganda So tubeere far then, bwe eh, naddala kati Ghana. Ghana, era Ghana esanyusa omuntu yenna. Nze Ghana abamu kankuleka bagamba neyongere embuzi ku bataka. Nkirizeeko, ndi musajja mukulu, naye nze mmanyi ebyafaayo bya Africa. Esebo, era tujja kuwa kale mukama Ate wange. after you nedde tujja kukola kontu nange nkunoonyeze kalulu, naye nga Amiina. njogera Oluganda. It is up to you for what I have told you. Thank you so much. Jjajja, luli akalulu wakawaana? Aliwa? Akawedde. Nakawa Kyagulanyi. Eh? Jangu bagende babuuze gundi oliwa, Mugisha. Mugisha agenze. Akalulu nakawa Kyagulanyi. Wakawa Kyagulanyi? Eh. Ate ne ku luno? Oli mugwagwa, era bwe baba naatusinga batusinga. Jayo simu yo, obanga dasaaliko bajje ebiwano, nze nja kutegeeza. Jjajja, tweyanziza. Eh. Era mu bantu abakulu tebanjagala. Lwaki? Nze nzekka. Lwaki tebakwagala, jjajja? Ate ndi musajja waani? Wa Kyagulanyi. Eh. Era nze wano bannondako, era kumpi baali bannonze oba omukulu w'abakadde. Nze namugamba ebyabakadde ebyange nga si bya NUP, tobibeeramu. Ye nti chairman, nti baali banonze okuba chairman, nabagamba okuba chairman w'abakadde. Nja kuba naye wanno. Ate nze siwanga ku Museveni kati. Kalulu. Nganzaali. Nze manyi during my system of life. Nze manyi enfuga y'amagye. Ojukwu ne Gowani. Nze ndi musajja oyo kajje mbadde sinnamugamba. Nze mmanyi ebyafaayo, history mmanyi. Nigeria, owulira? Gowani. Kati ondabye wamma tomusange. Nigeria. Abantu abo bamanyi mu history. Mbamanyi ssebo. Baalwana olutalo lwaki? Lwa nsi. Naye ow'amagye bw'afuga tomanya nti mugenda kukola gain. Tekiriiwo, tewaliwo gain gye mufuna. Tewali gain n'ensi tekulaakulana ow'amagye ng'akoze eki? Ng'afuga. Abamu bwe tubagamba naye abamu tebabimanyi. Teri w'amagye alifuga nsi ne mufunamu omulamwa. Tewali, era tulina okulwana gavumenti yaffe tugize mu mikono gy'abantu ba bulijjo. Weebale. Tulina okulwana ekyo. Gowani ne Ojukwu mu Nigeria kyokka baalwana olutalo nga abasajja Abahibo babayisaamu amaaso. Obamanyi? Abahibo mbamanyi. Abayibu baali basoma bo, ekirungi kyabwe bayivu okusinga banabanaakanya, naye Abahibo ne bayisa naye olutalo lwewaawo. Gowani, kati Gowani yalya? Ate teyalya. Naye kakati olaba Nigeria bwe yateera ng'ezze mu mikono gy'okuba akalulu akatuufu. Era yegenda mu maaso, naffe tuwanira Uganda. So far then, naddala kati Ghana. Ghana, era Ghana esanyusa omuntu yenna. Nze abamu bagamba nti mbalimba, nkirizeeko, ndi musajja mukulu, naye nze manye ebyafaayo bya Africa. Esebo, era tujja kuwa kale mukama wange. After you nedde tujja kukola kontu nange nkunoonyeze kalulu, naye nga njogera Oluganda. It is up to you for what I have told you. Thank you so much. I'll be back. Yeah. Ndowooza muwulidde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kiki nti n'abakadde baffe, bajjajjaffe bamuwagira, babamanyi ebyafaayo ate bamanyi amazima nti General Museveni talina gyatutwala, kuba gwe sooka olabe abaddewo myaka 40. Mbuliraawo ekyenjawulo. Waliwo eddwaliro eryetuukagana ne Mulago oba erisinga Mulago nga lizimbiddwa mu egyo emyaka 40? Byonna ebiriwo banne be babizimba abamalanko emyaka 5, emyaka 10. Ye ow'emyaka 40 aganya bwe twaliwo kyalaga ng'ate yandibaddewo n'ekintu ekinene gaggadde gali kwoleka lumu kyatendereza nti o o o o Museveni lwe yaliwo yafuga emyaka 40 omusajja bannange yazimba kino na kino, tekiriwo. Muno ajja kugamba muno express highway, Ntebe Express Highway. Tonsesa gwe. Bwe bagamba muno tugambe enguudo eziri mu nsi ng'ojjayo express highway, nga ne sente ogenda zisasula ggwe n'abaana bo n'abazzukulu, naye nga bw'olaba akaguudo, muganda wange. General Museveni yalinga yajja okubba, okusaanyaawo, okuzikiriza, okutta. Ye alinga yajja kukola ebyo, teyajja kuzimba. Naye kati tugenda kumujjukirako General Museveni, tugenda kumujjukirako kutta bantu bwe yali ajja. Emyaka gyamazeeko 40 asse bantu. Ki ekirala? Ki ekirala General Museveni kyakoze bino omujjukirako? Okubba akalulu. Ki ekirala kikiriwo awo? Sikiraba kyetunamujjukirako. Nendoza byebyo byakulwambuyinza tugenda omujjukirako, tugenda omujjukirako, naye nga tewali kintu kiri positive kyetujja mujjukirako nga ye kisigale nga kituli mu mitima nti bannange omusajja bannange yatukolera. Era olunaku lwalivaako ate nga lunaatera, Mukama ajja kusalawo. Katumanye Katonda waffe yasalawo. Ojja kunoonya omukululo gwa General Museveni nga togulaba, nga teguliwo. Kyova abapipira tuteekewo omwana tusigale nga erinnya nga erikyayogerwako. Maama, obukyabuziba buno, muganda wange, olaba Amini ne kati akyayogerwako, Nti yazima eggwanga Uganda. Wadde nga agala portraying ekifaananyi ekibi gyali nti yali mutemu biki biki, naye ng'ate abatemu batemulanga abantu olwedde beeyogera dda. Balina eng'emmotoka sima Volkswagen gye batemulirangamu abantu, babakwata ng'ate abaali bagitambuliramu bali mu Uganda olwaleero be bafuga. Kitegeeza be battanga abantu bono ne gavumenti ya Idi Amin. Idi Amin teyali tatta bantu, wabula bano battanga bono n'ekifaananyi kye internationally. Naye ate tebakyerabidde nti lwakuba battanga ne kati bakyatta. Ah, Mukama oli w'amaanyi, naye bagamba asamu n'ekyana naye alifa kitala. Olunaku lumu lugenda kukya, buli muntu ajja kwewuunya. Kijja kuba ng'ekirooto, naye ate kijja kuba kya ddala. Buli omu ajja kubuuza, Ssaabalwanyi bulijjo gwe batenda yaliwa? Ekyo ekibuuzo nkirinze oba ndi wabasibawo ne mmanyi kijja kubuuzibwa, naye bulijjo Ssaabalwanyi gwe batugamba yaliwa nga tubadde twalwawo? Mukama bankuumire. Tweyanziza jjajja obubaka.